agwe aludenga ononya guno mukisago oh, oh, oh baby kano kako nati kwa chimala baby kakusana akamulya kalunje kakusana bikusana ola bikabulunje manya gangeze nambirwa dija edira mamba mbera seta ewafe wensinzite ebinkwatako si bingi nnyo ate si bibi mbadde siri bubi nnyo naye ekimbezise bubi nga noonya omubeezi omwami omutuufu atali muyaaye n'emyaka 28 akanyirira ako okakuuma otyo okola otyo kikola otya kama yamanyi munange nange ndabiraawo afaayo afaayo kakati mbiru ebyomukwano bisanze otya ebyomukwano si byangu ky'ova olaba nzize wano nfune omuntu omutuufu gwe tunaabeera naye twerabirire mulabirire tukkaanye buli kimu njagala omwami ng'ayina w'abeera ebisigadde tujja kkola tutetenkanye abantu babiri biki by'otunuulidde omwami gw'oyagala by'ayina okubeera nabyo ng'oggyeko okubeera nti ayina w'abeera sigenda mugamba nti oba nga ayina nnyo sente tuzikola bukozi naye ng'ayina w'abeera tuvaawo ne tugenda okkola tusobola okukulaakulana byonna bye twagala ne tubyetuusaako lwaki totunuulidde byanfuna na bya sente ng'abalala bwe batera okugamba esente tuzaagala naye nga omuntu yasinga ng'oli ne munno bulungi mukwano mu bulungi nga talina wasiwasi yonna mukola sente ne zijja kati okola mulimu ki nze nsiba nviiri nnyiriza abakyala mbatungira ntunga n'ekyalaani mbanyiriza bonna abakyala n'obbatungira engoye byonna obikwasaganya otya mbikwasaganya ssebo ndi mukyala mukozi era oli ajja amanyi nti ndi mukyala mukozi ebyokuzaala biri bitya ebyabaana nina abaana babiri balongo ninaalongo mulamba ssebo ng'oli w'amaanyi essebo ate saalongo bannange Saalongo yanzirukako mu nnyumba nesigala bw'omu nga ndi lubuto nakati era abaana mbalabiridde bwentyo nensalawo nfune omubeezi abaana benkanawo abaana balina emyaka 9 mu gw'okubiri nga 23 baweza emyaka 10 muwuliziganya nedda simanyi gyali kiki ekyabatuukako baŋŋamba gendako musikaani neŋŋenda ne musikaani ne baŋŋamba abaana bali babiri kati wennadda ne mugamba nga munnange tutegeeragane tulabe kiki kati musikaani ne baŋŋamba omwana omu talina mutwe ye wennamunnyonnyolamu nga mmanyi tugenda ayina byakulaaninga naye nze neebaka yansanga ndi awo neebase weneebaka ye yatambula n'agenda saamanya yalagawa nakati okakasa ese ebyo bibeerawo mu mukwano bibeerawo munnange nange mbadde ngumiikiriza nnyo nekusalawo nzije abantu be omanyi gye bali abantu yali abakulaga nedda ye wali wamufuna otya era nga omanyi nali njiga bya nviiri nga era abasajja bwe balimbalimba nannimbalimba ebyo n'akukuba esebo
Kati ya abaana bali batya? Abaana bo balungi. Sikani kye yakugamba kyali kituufu? Sikani teyangamba kyali omwana omuto yali agulina naye nga era nga bali babiri. Naye yangamba nti omutwe talina mutwe obono kye kyamutiisa n'asalawo adduke simanyi nange. Kati abaana balamu bulungi? Abaana balamu bulungi. Tebalina buzibu? Tebalina buzibu. Ebbanga lyonna olisanze otya nga ggwe Nnaalongo olina abaana tolina musajja, kusoomoozebwa ki kw'osanze nga ggwe? Okusoomoozebwa mbadde sikulina nnyo kiri awo kubanga mbadde nkola nga mbalabirira ne naye ng'obulamu ng'era Katonda gwe yatonda nga bubanja ne ngumiikiriza kati ne ndaba abaana nga bakuze ne nsalawo nnoonye omuntu. Wakati awo obadde tolabayo bantu bakusoomooza bakutawaanyawo? Bo webali naye nga bayaaye oli akubira essimu n'omugamba nti nina ogenda okwekebeza naawe tebaagala kola ki kwekebeza n'olaba nga oba alina ekigendererwa kye kati abone mbeesonyiwa. Kakati weetaaga myaka emeka? Ayinza okujja ng'oba okutandikira kwa satu okudda waggulu. Birala ki by'olaba n'ogamba nti omusajja singa mufuna nga obajjidde mu kifaananyi bwe kiti ne bwe kiti ng'ali bw'ati ne bw'ati aba asobola okunneewangulira nga ggwe, biki by'otunuulidde awo? Omusajja we mba mufunye nga wagonjebwa ayina emirembe nga nze bwendi naaba nga buli kintu akikwata mpola nga nze bwe mbikwata ebyange nga tapakukapakuka ebyo kugamba nti ate kiki nga ayina w'atudde ebirala tunaakola. Bwaba ayina kubanza? Abaana si kikulu, nze mbeera maama waabwe. Era abaana mba mbaagala mbeera nabo. Omwami asubireyo naye mmuzaalire ku balungu? Ne Katonda yagaba nnyinza okugamba nti ngenda bazaala ate ne sikola ki ne sibazaala naye abaana nga ngenda kuzaala abalongo bwe banaaba bazze naaba kyansi ye. Musookedde ku ki? Obulamu obw'okwekebeza. Omwami ajje ng'akimanyi nti nno tuli bakwekebeza omusaayi. Gwe ku lulwo bwe weetunulamu oba bwewekyekingamu oli mukyama ki? Ekyamanzi omwami nja mukwata bulungi tujja kukanyanga bw'anaaba si muboggoze mulungi ne bw'anaaba aboggola nze nja mukkakkanya. Olina akadagala akamukkakkanya akasobola okumukkakkanya? Sirina kadagala naye empisa zijja kuba naye ng'alaba eziba zigenda mu maaso. Nnaalongo, endabika y'omwami eyina amakulu gy'oli? Endabika y'omusajja kisinziira mutima gwe. Nnyinza okugamba nti ndabika gundi nti oba mweru ng'ate alina omutima mukyamu. Oluusi kale okusinziira nga bw'ali bw'anajja nga mukakamu nga bwe njogedde tuteekwa okubeera ababiri. Mize ki gy'otusobola kugumiikiriza mu mukwano? Emize gye sisobola kugumiikiriza ng'omwami akujooga n'agamba oluusi nina omukazi omulala. Bw'aba azze ng'agambye nina omukazi omulala nga tannabatandika kwagala omanya nti azze naye waliwo agamba sirina ate n'oba muli waka ono n'amukubira n'amugamba nsinkana miitinga oluusi n'amugamba olaba otya obulamu bwe tubadde mu nze ebyo bye byokka bye binkaluubiriza.
gwe kakati omwami omutegekedde kinga gwe ujeko oba okumuzaalira omwami mutegekera kati era bwe mbeera nkola tutetenkanya ekigenda mu maaso bwe mba nfunye ssente ne tukola kino naye ayina oluusi ne tugatta ne tweyongerako. Abakwetaze bakufunye bati abanneetaaze nina ennamba y'essimu eri 070 10 38 2 esembyayo 0 agibaddiremu eri 070 10 38 2 esembyayo 0 buli lw'obeera ng'ofunyeemu obuzibu ne munno oba sweetheart wo weewale okuyingizaamu abantu abangi kubanga be bagenda obbasekerera nga ebintu biboonooneseeko. Wano nno sijja kusukawo, ndi Philip Kagwanga, nkuze ne munnange Bill Sikirime ali ku kamera. Gwe asobiddwa okulaba pulogulaamu nnaku lwaleero, gisaye ku YouTube oba osobola okutugobera ng'oyita ku peji yaffe eya Facebook. Kamba si bwe wano agateriiko nfoofu ge gaddako. Mubeere bulungi. Mwerabe.